Maama wange ye mulabe wange namba emu, talina kumanya ku byenkoze. Sisobola na kumugamba nti naguze n'akataka kasirana n'okukazimbamu, sisobola nakazi. Story time. Maama wange ye mulabe wange asooka. Munnange olwo mukwano gwange yanyumiza story ye nti maama we yamusuulawo nga mwana muto. Actually maama we yafuna olubuto, kati bw'afuna olubuto ayagala okuluggyamu, ko jjajja we n'amugamba, "Nedda, omwana muzaale mundeetere wano eno nze mbeere naye bw'oba gwe tomwagala." Omukazi teyali mubi, ng'akola ki, ng'azaala mwana, ng'amusuuli, ng'amuwa jjajjaawe. Omukazi nga yeeyongerayo. Bwe yeeyongerayo, jjajja ng'akuza muzzukulu, nga omanyi bajjajja bannaye ku bazzukulu. Infact bajjajja bano balabirira omwana okusinga ne maama bw'aba amufunye. Munange, omwana ng'akula, jjajja yalabirira omwana n'amuteekateeka bulungi nnyo. Maama teyadda, kasita yazaala omwana ye teyadda. Omwana ng'abeerawo, ng'akula, nga bamuteekateeka. Munaye obulamu bwe budduka nga yemubumanyi, ng'omwana afuna musajja we. Bw'afuna omusajja, yali azze ku kyalo, jjajja ono omuwala gy'abeera, guy ng'avudde mu tawuni. Kati bw'ajja, guy nga yeegomba muwala. Bwe yeegomba omuwala, omuwala nga jjajja we yamugamba, "Tukola ki? Tokkiriza nga basajja balimba, bajja kukozesa ensobi." Era guy bwe yakwana omuwala, omuwala ng'addayo ng'agamba jjajjaawe, jjajja nga amugamba, "Tukola ki? Togeza." Munnange, guy bw'alaba omuwala ono, nga kumbe bambi si kumukwana, nti amukwana amwagale, wabula nga bw'omanyi connection. Kumbe guy ono yali mu gundi boyfriend wa maama oba husband, naye yali tanaba muwasa. Guy bwadda eka ng'agamba omukyala, "E bannange, gye nabadde eyo nasinkanye omwana, nendaba nga nconnectinze nnyo naye, ate nga ndaba akufaananyeemu, olinayo omutoowo." Kumbe omukyala yamugamba, "Nze sizaalangako." Okitegeera ng'omukazi agamba, "Aa, nze ndeka, nze sikola kintu, bantu bafaanagana." Ererere nga yeekalakaasa. Kale nga kimubeerako, nga kimubeerako, kimubeerako mu mutima. Agamba, "Nedda, nja kuddayo nnoonyereze omwana oyo yaani." Munnange, guy ng'adda ku kyalo. Kati kuno bwe yadda teyeewa mwana, just yagamba, "Akambeere aside, nsooke nawe omwana ono waabeera, I have to follow up." Kumbe omukazi ono yali muyaaye nnyo nnyo nnyo, to the extent guy yali amwagala naye nga tamwesiga ku buyaaye bwaliko. Ensonga lwaki bwe yamugamba, kuba omuntu yazaalako tabula, tabula newoobwikalakaasa otya. Munenge guy ng'agenda adda ku kyalo ng'ateega muwala, ng'amugoberera, ng'alaba wa waabeera. Kati bwadda eka ng'agamba omuwala, ng'agamba maama w'omwana ono omuwala, amugamba, "Omanyi yagendako wammwe mu kyalo." Omukazi ng'amugamba, "Ye ate lwaki?" "Ko yanja tugende tumaking official, njagala tukyale, tukikole, tukitwalire ddala mu maaso." Omukazi ng'amugamba, "Nze famire yange, famire yange ojagaza ki? Nze nagivaako dda, woba owasawasa nze ererere, famire yange gyesonyiwe." Guy ng'agamba, "Ekituufu kino kyaka, toli muntu mulungi, kuba kyengezaako okukola buli mukazi yenna akyetaaga, gwe lwaki oba okigaana?" Omukazi ng'agaana. Guy ng'adda, ng'akola ki, ng'ajja paka ew'omuwala mu kyalo. Bw'asinkana jjajja, ng'ayogera naye bulungi nnyo, ng'amubuuza ku details, ng'amulaga ekifaananyi ky'omuwala, ky'omukazi we ali e Kampala. N'amubuuza, "Mama jjajja, omukyala ono omumanyi?" Jjajja kwe kumugamba, "Mumanyi, naye lwaki ozze oyo ng'aludde okujja wano eno?" Guy ng'amubuulira n'amugamba, "Nedda, ensonga endeese simutegeera nange, tambuulira mazima." Okitegeera jjajja, that's why nzize, njagala kumanya ani gwendi naye, kuba namugambye andeeta ewaabwe n'agaana, kyokka njagala nze afuuke ki, mukyala wange. Kati ensonga lwaki nzize, kuba nalabako oyo omuwala, nendaba nga afaanana nnyo mukazi wange. Kati nzirayo buuza omukyala oba amanyi. Yaŋŋamba bugambye talina muntu gw'amanyi amufaanana, kyova laba nga nzize ewuwe wa jjajja ombuulire." Jjajja nga asooka asirika n'agamba, "Mugambe simugamba? Ye lwaki oli tayagala mugamba? Ye lwaki ono naye ayagala okumanya?" Jjajja ng'asiriikirira, bimuggwako. Kati nga tamanyi kikikola ki, kikiddako.